Tugende mpola mpola, simbe layini twenyiga nga tugenda mulaba. Sitegeera Dr. Dr. Ashraf sitegeera layini ndaba bbiri waliwo eva eno waliwo n'eva eyo. Twasituddeko layini emu naye endala yaba evuddewa. Baganda ba Shafik bandi bava sayidi eno. Oh. Naye endala simanyi bwevudde. Twaleese oluvannyuma ku maama. Tujje mpola mpola, twesindika mpola mpola. Mbebaza olw'obukkakkamu bajja bali bassebo mwebale nnyo mwebale ddala Ddala olw'obukkakkamu obuntu bulamu okujja ekitiibwa kyama. Kukire. Twagala okwebaza abayimbi ab'enjawulo, ba TikTok ab'enjawulo ne ba comedians ab'enjawulo mwebale nnyo mwebale ddala okubeererawo omukwano gwaffe muganda waffe Fik. Alright, alright, yes, oli ku Glosh TV nga bulijjo nate era njagala kubanga nkubuuzaako muganda wange gwe wenna atugoberera wano ku mukutu gwaffe ogwa YouTube nti wasiibye otya, ogamba otya, kansubire oli bulungi. Nate era nkujjukiza nti nja kusaba muganda wange genda wansi awo osubscribinge, olikinge ate era osharinge, still osobola okomentinga okusinziira ku vidiyo eno nga woba okoze ki nga woba ogirabye. Nate era nyongera okuba nga nkujjukiza gwe wenna eyandyetaaze okuba nga olanga naffe aba Glosh TV osobola okuba nga otunoonyako kanamba kaffe ak'essimu 0750 3120 83 oba 0750 31 283. Ojja kuba nga osobola okuba nga otufuna, tujja kuba nga tukulangira bizinesi yo osobola okuba nga naawe ogikuba abantu mu maaso. Omuyalela liwomozako. Tutandise ne tenti eno olw'obukkakkamu mpola mpola tutambula bwe tuti tujja tenti eno lisoose nalyo basabe tujje abalala tujje abaagala okuba eriiso tekikakibwa ayagala tenti eno gye tuliko asobola okujja mpola mpola sitakatekeyo naye tonotono. Tugenda mpola mpola nga tuguma Mukama owatugumya. Soke tulindeko sayidi eno, soke tenti eyo. Soke tenti ekyemmanga. Tujja kujja mpola mpola. Sekita buli omuntu wakuba ku liiso ku muntu gw'abadde amanyi. Waliwo kali akayimba kagamba nti weeraba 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 naffe maama awummudde avudde mu nsi ey'ennaku agenze mu nsi ey'essanyu. Tumusiibula nti maama yeraba awummula emirembe. Abaweema eno basaba mikwano tujje, abaweema eno abaagala omukubako eriiso tujje, tetwagala kulosinga ate kudda eno temunamaliriza. Kale ate era kkiriza nyongere okukwatiriza ensonga eno. Waliwo bannamawulire abayisaamu zi kamera. Twabagambye tokkirizibwa, tokkirizibwa nadde okukuba ekifaananyi. Mukulukiza weema eno erabika emaliriza. Katusaba aba wano abeetaaga okuba ku maama eriiso mujje muyite wano bajje. Mujje mpola mpola, tugende mu layini mpola mpola bannange, olw'embeera tugume tugume. Tugira mu layini mpola mpola bajja bali basibo olw'obuntu bulamu, ekitiibwa kya famire n'ekitiibwa kya maama olw'ekitiibwa kya mukwano gwaffe Keeke. Tokkirizibwa kuba kifaananyi ate wolabikako ojja kutwalibwa mu mateeka kubanga Uganda Police weeri ku mukolo guno. Tugende mpola mpola, simbe layini twenyiga nga tugenda mulaba. Sitegeera Dr. Ashraf sitegeera layini ndaba bbiri waliwo eva eno waliwo n'eva eyo. Twasituddeko layini emu naye endala yaba evuddewa. Baganda ba Shafik bandi bava sayidi eno. Naye endala simanyi bwevudde. Twaleese oluvannyuma ku maama. Tujje mpola mpola, twesindika mpola mpola. Mbebaza olw'obukkakkamu bajja bali bassebo, mwebale nnyo, mwebale ddala ddala olw'obukkakkamu obuntu bulamu okujja ekitiibwa kyama. Kukiri. Twagala okwebaza abayimbi ab'enjawulo, ba TikTok ab'enjawulo ne ba comedians ab'enjawulo. Mwebale nnyo, mwebale ddala okubeererawo omukwano gwaffe muganda waffe Fik. Naddala mw'abakkiriza muganda nkutegeeze. Iye. Twebaza nnyo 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 dansa Wembule Wembley. kubanga amaze wano ennaku okuva asindikibwa najja Oh. obeddewo muganda wo, webale nnyo muganda waffe, nkwedde ekirungi ekitagambika. Tubalira omukulu oyo okuva jjo nga tuli naye ne gurupu ye Ayebaze. tuwenyule. Simanyi Dokita Sharp tuliridda wa, ndaba abava ekyemmanga, ndaba n'abava eno ekyengulu. Okontrolingira awo. Kale. Mugambe ajje akunoonya omuntu amusongera ajje wano. Shadia, Shadia jangu. Shadia sooka ojje wano. Shadia jangu wonnengera wano. Shadia jangu. Shadia. Wali tent ya Rhino Fuel Services. Shadia jangu wano, bakwetaaga. Shadia jangu laba omukulu wano, jangu wano Shadia. Aha, Shadia jangu eno. Jangu eno. Mukulu akwetaaga wano. Spray abantu abalala bajja okuba ku maama ono eriiso. Mikwano mujje. Emikwano abatakansi ab'oku kyalo, tuli ku mikwano abatakansi ab'oku byalo, ku kyalo kuno tubyalebiranyewo mukye mukube eriiso. Tusimbirayo, tusimbirayo musawo, bagire mu layini yawe, tukube ku maama eriiso oluvannyuma. Kasita ogira mu layini mpola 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 mpola, tukatugenda mukulabako. Tugira mu layini mpola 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 nga mukulu oyo bw'agamba. Tujje mpola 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 mpola. Ekikabi kenkwata kali kamu kujja na ssimu nakuba ekifaananyi Ne kamera. Oba ne kamera. Ne kamera n'ojulya mu nsawo essimu ng'ogivuga ogira ogirekayo. Lekeeyo, togirayo ssimu. Abakuumaddembe bali muleeya ngalaba. Mumatembo webali. Bali muleeya. Tojjaayo ssimu, jangu okola sawo, giteeke mu kasawo ojje olw'okwewala ensobi, naye nga mujje mikwano gye gyolaba. Oh. So emikwano gye gyolaba abatukansawo ku kyalo, onyaka onyaka A, onyaka B, kuliyetaaze mwana muwala Shadia. Shadia ali wano, obubaka obwanjawulo obuwandiike obwokusaasira okubagiza Ensimbi enkalu. Ensimbi enkalu. Yonna Shadia ali wano. Shadia kwalera kubanga tubebaza buli omu n'abalina kyakoze n'abakoze edda okujjo tujja kuba twakoonako mpola. Jangu ne wa Shadia omutuukire ku mmeeza wa ayinza obutasitukira buli omu gy'ali olw'embeera ego. Jangu wano bakuwandiike wano gya Shadia, ekintu ekirungi. Muno madamu mulabye. Tweyanza, tweyanzega buli omu kyalina kyakoze, mukkirize nebaza abakulu. Mukama wange, ate gyobadde naye wali abakulu ababaddeyo boyinza okukoonako abalina bye bakoze okuva ejjo eyo gyoda gyoli. Ogira webaza mpola. Kale tukkirize twebaze owedda benyina wano. Sooka ddala nebaza abayimbi banne, nebaza bamaneja, maneja Nyonga webale nnyo ddala, maneja Cox webale nnyo, Cox webale ddala byonna byokoze kuva jjo, ne maneja Nyonga mwebale nnyo, mwebale ddala. Omwana omulungi ennyo mu mazina Wembule dansa, wakoze nnyo, Mukama akuddizeewo. Wembule obeddewo muganda wo kuva jjo, mwana tuwebale nnyo, webedda byonna byokoze nebyewakoze. Ngukwase bakadde baffe ab'ekkanisa batuwambaate n'ekitundu ekyo Era kkiriza ne bano mukulu mbeebase ekyokusaba, banguye nga tetunagenda mu Manager service. Jones, Manager Jones webale nnyo, webedda byonna byewakoze eyo Emuyenga, webale nnyo, webale ddala. Sam Furniture ne mukyala we webale nnyo, webale ddala. Nimrod, Galaxy Radio and Galaxy TV, webale nnyo ssebo, oba nnyo ddala. Flora, Team Galaxy, Flo, webale nnyo. Mukulu kubira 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 kale. Spice Diana, omuyimbi ow'erinnya. Kkiriza tukwebaze Spice Diana. Oh. Naye akkirize ku bantu bano bonna abali wano abetulina bewunya akadde kabusabaani. Kale Beebuuza mukulu oba yaluwa. mukulu Bajja kkiriza kulaba. kkiriza twongere okulambika abantu. Shadia mwanyinaffe Shadia atudde wano. Shadia wuuno wano. Wakyengulu wano ayina.